soko tusabire banafe abe Ethiopia banafe abe Ethiopia olutalo linzo kunyoka mukatundu mu banafe bayita ba Tigre baba Tigrinya sigami ba Segirinya wa Segirinya ne mutigure arabe ka Segirinya mutigure abe Ethiopia kubanga abategure abava mu kibuga kye bayita Mekele City e Tigrinya yorugenda kugenda kwaka yana nawulide konti baranze no kusaba obuyambi okuvewa chiamani wakuno chiamani wakuno mumanyi mwenda msefe ubuchwaragano kuwe mundu ya zono mpa mundu ya zono mpa ye mundu ya kasente budget ye mundu ya chigambo chichuba in fact njababu ye chigambo chichuba je chava katsogolmo mala story which is jukiza makati gembos banafe abe Ethiopia mwe bali mno bayitirivu nyo ekabalagala obajude muno mukisenyi muri mu kawa Ethiopia mu mengo mu banji abawala chara babera bika bulungi ba chara bulungi abali muno mubasingo kuba wangalira muno Ethiopia nsi nene nokuga gaina muko kasente nabantu banji byo ndinga 10 bano bayina okulonda okwali kuina okubera yo guno omwaka naye omukuru bakulembera manyikidwa nga prime minister wabo omukuru Abi nabalemesa okulonda nabagamba ndi bajja kulonda masoka Choka mu constitution ya Ethiopia eddembe lya beri byokulonda ligamba bweriti nti bayina okulonda bote balinga bola abantu Uganda Kampala district zona ziri under one whatever tuli wamu bayina regional government se wabwe ngabala beno regional government yabatigre eri mchibuga kya Mekele bo eteka ligamba ndi singa government eteka we mbera eremesa abantu okulonda regional government sezo zisobola okwesalira we chokola. For example, tuna region, tuna central region, west, northern na wasigadde. Singa tuba Ethiopia, eteka la bedio eliyo kulonda ligama. Singa tukera kumacha katika Uganda, ne bagama teri kulonda. Eteka lya fe, ngatuli Ethiopia, lya nwele ligama, abe Buganda mulonde, abe Kole mulonde, busoga nama mulonde, abe Amini mukolebe mwagala. Mubate mchari anda government ya Ethiopia. Kati bana batigure oluvanyuma government okubalemesa oluvanyuma government okutekawo ensonga y'obutalo nange teka mu butufu yagamba tebagenda kulonda nenga babesingira kulonda kwa COVID-19 kwe bali babesingidde bo bana be Mekele nga bakulembera omukulu amanyikiddwa nga Mount Zion St. Michael oyo musajja saba yekera akulembedde ekintu kino okulabika nti basula government ye Ethiopia bo baasalawo nga batigure abava mu region ndi aa mwame nyeteka mu government mutuleke tukole byaffe kati ngenteka teka zibali nabaga labakutule chine chinu che Tigray ne chebuga Mekele City cheya ule kunsi ya Ethiopia Ethiopia no kwekwe ya wala banafe baita abedi tuya emundu ya seka wano paka yitwe byeku kwa Ethiopia kati ne bana ba Tigray bali munte kati kaza kwagala kwa ola munsi kufuna katundu kaya bakafuge nenga abesengira muteka eliya government okubaga nokulonda ne bakubale government boyogera olaba ngensonga zaabwe zekuza kuda ku COVID singa tabande COVID baandiroze bano baga manenda kitegeze nteka teko sanga zaaliwo so omukulu no St. Michael Mount of Zion ya kulembedde banafa ba Tigre abagala okwekutula nokuteka olutalo ku government ya Abi ya Ethiopia Abi ajja kuwa na azenga achala nyo wano na wane President Museveni yabawane yamwa mwasati muyachala wano ngamwe baza oloko mugwanga nebisigadde Ethiopia etukwata ko nyo lwaki mwimu nawe nabasinga bali ebweru ndi sure 80% mutambulira munyonyi za Ethiopia Airlines baina nyonyi ga 10 mu 10 fwe tuna mukagazo ka baina nyonyi ga 10 mu 10 ziya so chonechi bachigendo batu kwako chisolo ku affectinga indirectly nafe ebyentambula business nebidala obochitegera neba ba refugee okuyongera mu Uganda kwabanji muno bajja mu lwembera ebebere wawe sokati government eye Ethiopia eya Abi yabadde ultimatum ya sawa nsavu mu bidi zena kusatu ngabana fe abatigre naba bava mu region ya Mekele City. Mekele City kibuga kinene nyonyo. Va ku bine byafe mu Mbarara City ebina amanyo ba jinja biri bibuga bya ndala. Usanga Mekele ngesinga ne Kampala obunene. Wochitegera. Ikatso babwa de ultimatum government ya Abi ne bawa esawa nsavu mu bidi.
abatigre oba abatigrinya bawanike bwe bawanika bijja kukakana bwe batawanika emundu egenda kuva yeseke nga bw'okiwulira so kati gavumenti ewaddeyo era nasusimika amagye n'enteekateeka zonna actually ekitundu ekyo kya Tigray kiri mu nsozi anytime okutuukayo kuzibuzibu oba kitegeera tuba bakaluubiriziddwamuko naye ng'essaawa yonna bandirumbibwa era gavumenti egamba nti singa tebawanika wutunaakera olunaku lw'enkya ku makya essaawa 7:00 zijja kuba ziweddeyo era bonoowulira ng'ekikopo kitokota Ethiopia tewewuunya ojja kumanya omanya nti Abatigray bameze emitwe eminene bagaana okuwanika so bannaffe abo olutalo lwengera essaawa natwandireba ku mundu bannaffe bebaita ba TPL bannaffe abo abayeekera abali mu Tigray bo bagamba they are ready to fight anyone who comes across their territory omuntu yenna agenda obenganga bagenda kumukuba paka wansi awe mundu ogenda jiwulira so abalwanne mundu ya zono mpa ono baba ensonga lutalo ezimu ku nsi ensi yatandika mundu okube mundu ya sente oba mundu ya chuba ekigambo ekicuba kyava mu bacuba ensi gye bayita chuba ebadde efugibwa ba Fidel Castro mu bamanya aba b'Oluganda miaka mitirifu nyanga Fidel Castro afuga chuba bano bwe batandika mundu yokusasula katugeza okanonya ekigambo ekicuba kyemukoze senyonyi kiba gudi yampa daka chuba abasajja bano balwanange bapangisanga abalwanyi ne bagenda mwanga agenja ulo bapangisa machinery noba wasente buli mujasi mukwade mu miliyoni bi 10 agenda akobe mundu ejindi obwo kitegeera so ekigambo ekicuba ne kigenda nga kiranda bakobe mundu ya sente nkuwadde abasirikale 12 njagalo akawumbika sente kamune kitundu obwo kitegeera kati bajye mundu ya zono mpa era atwe wa president wafe wegundi mulungi nyo mukube mundu ya zono mpa mumulabye badda kya kube Somalia akube Sudan na wasigadde president wegwange eryo omusajja wa amannyo mukube mundu ya zono mpa kati bono okulidanga abasaba abasirikale begwange eri bagenze mu Ethiopia tewewunya obwo kitegeera omanya agenze kukuma mirembe then ne wansewe ekicuba nga kigenda kunyooka kale nno byebyo bye bannaffe mbasabire nze wasemanyo